elimu kumanga kaina nya Uganda yunge dokubele yobu mkenke oluvayma lukwezo mwendo kwa bantu wasatu walino uluwate munu nga katia wantu wanga lila kusawo ya wakana ni Tanzania mtuku wali mkutia nti sawo inetu wade chandibarumba uluwe ingiliji wakula gana mniwa nasipa Tanzania akade kantuli kusawo ya Tanzania mtukula mkeza hako kweke ninye mbele liwo msira nga uluwate munu obu COVID-19 ule tuwaka waka kakona virus bamazo kuziriwe Tanzania wabule mbele liwano ilaganti abantu bata ambula china wada na inu ujaibaji kula china wada nga wabade bolijo ila muntu okusala okuva ne mutukula kusadia Uganda okusala okugenda Tanzania atambula chere nga taliko wada mkebela atena bave Tanzania okuyingira Uganda na oba tambula chere na okusingia dalabantu wabela wano kunsalo ekitu chinzo kubela nga chera likirizamu nti omuntu changu nyo okujia ulade Tanzania jiwamazo kubela nga busi ulibwa na wengiza mu Uganda busa abantu ila nafetulino ukwe kuma mungeri yo kutira dalo kula banti tebutu uka mchibuanga liyo kubaka akati na dala abantu nga tugeza ine wa Uganda weri bwajja nga tivamu kevere deri mu Tanzania na atu uka wana wana ingira buyungizi government ina chama chava dokola kubanga sabuni ngobogera ko amazi wala tuita wonga wa tuita wo abantu abatali bambe tuonge tokuwa yamu nabo tebanda kuna kumanyisi wako manyi kulikwata kuchuwa dechino wadaba kulembeza mchitundu chagwe okubeira nga nabo ina chivako zeo kubata angiro buru wade ilo kwangiro kwe kenenyo songe ino tutuse kukusomelo limutuku la primary school ngena baizi tibaina ya wale chituna chimi chabatelideo kwe linda buru wade vuno ila kulio sumo lino saini mpita awagide chitese choku gara masumo mchitundu na gamba itibacha sobola kukuma bana mchisera chino kubanga enfuluma walio abantu abava Tanzania oluusi tebayita migration bayita panya so abo bali risk nyo kubana ba naye singa government sobola kutangira embeera eno masomero gonna si mutukula yanna meya wa mutukula town kaso Steven Sebunya agamba ti nabanga abakulembeze mutima jabe wani seta olw'emisinde kyole kino kisasanira ate nga tebanafuna buyambi bonna okuva government era kyetwali kubidde gavumenti omulango kuba nti ekuloza ko nga mutukula town council kuba mutukula ng'ogyeko okubeera town council naye yeri ku nsalo kyekibuga ekiriwo ku nsalo ya Uganda ne Tanzania eddwaliro likakuto health center 4 lyebyokka liryokumpi eriyinza okutaasa abantu singa wabeera waazuliddwa n'obubonero bw'ekirwadde kino wabeera naliwo olitukako ogwamu amaanyi olw'obutabeera na bikozesebwa nga ne mu kiseera kino tenafuna wadde akadomola kanaaba mu ngalo osobola obukebera obulwadde buno ekitume yasebunya kyatadde ku gavumenti olw'obutateekamu maanyi mu kutaasa bannansi olw'obutateekamu maanyi mu kutaasa bannansi singa balumbibwa ekirwadde kino nali tututa omukisa guno okusaba ssente ku gavumenti nga mutukula town council olw'ekirwadde kino etuyambeko bwe batasobodde tufunira ssente waakiri etufunire sabuuni n'obupipa obudram obw'amazzi okuba nti tubuteeka mu bifo ebyenjawulo okukebera okw'amaanyi mutukula kuteddwa ku kifo ewayitira batambuza bagenda ku ngende mpanvu oba kiyite kasitomu ngeno abasabaze n'abasabaze ebyamaguzi okuva mwanga okuli Rwanda, Tanzania, Burundi ne Democratic Republic of Congo gye bakeberebwa era eno ebyetaagisa byonna gye biri nga tewali muntu n'omakkirizibwa kusukkawo nga tamaze kukeberebwa ekisinga okweraliikiriza ku nsalo ya Uganda ne Tanzania bwe bugazi bw'ensalo eno ng'ate ekitundu ekisinga si kizimbe nga gavumenti ezamawanga gombi newesigalawo ensalo kyangu abantu okusaliikiriza ne bayingira amawanga gano Robert Neswi Kayongo BBC Refina Emutukula.